Okyalaba okwanjula n'embaga. Mukoddomi wange bonange munebalize ku yidi kye yankola yampereza ente namba n'ensala n'engabira abatuuze bonna. Webale kunyirira munange omukazi afumba omwo asiiwuuka, webale kukuuma mujjawo n'okuba ne mufumba mwena paka na kati. Mwanyinazi Wanji baba. Banange obwedda gy'oli Kyendi baba. Banange ne simolo olinzisa. Banange ate ntya. Obwedda oliyeyo nga simina kumanya nti mulina kye muteekateeka. Banange nga natuuse dda. Ebyaddala abantu abo bamanyi. Baba abantu bano mbamanyi bulungi. Abantu abo bamanyi. Mbamanyi bulungi baba. Bebo bewanyumizaako ne kugamba nalabanga kano kafirimu ka muzeeyi keerabye Bukeediya. Baba babo bennyini. Bebo bennyini. Banange simena kye nnyinza ku. Yongera senga ngalo. Mwanyinazi. Wanji baba. Bonna obamanyi oba mulimu oyo gw'osinga okumanya? Banange baba mulimu omu gwensinga okumanya. Tugende empola. Dijje bwakukulembera osobola okuleeta omuntu oyo gy'ali. Bulungi nnyo. Sebo, muzafuga wa? Muzafuga? Mzee nafuga wano. Kubanga okyankalanyiza ekidala kyo batubona ne bakyankalanyiza. Kiki nnyo kikukyankalanyiza abantu bange bewasanze enteeseteese? Mzee investor bino okondo mugayiga. Alio. Dokita Simon. Omugagga bamugye. Atuuse. Samira kumaiso. Bagwao. Tamla chuka. Investor bino okondo. Oyo mwanyinaze ebbanga lyonna alimaze mu kigo amazina ate yagajjawa. Mirembe maali yajjudde n'emyo ebyo bibaamu. Muzeeyi endakika ndi kwogerera mugayiga investor bali kwendamwisa. Kaakati yesibu omugagga mu mukkakkayi. Mwese kulamba. Wena wekoze otini hiki nato janjiramu. Ente ziringa erikubiddwa eyaabwe. Oyo kuba ekifaananyi era oyo kubiraawo. Yangamba akatoka kule ugeza na nyuma kufa tukatendaba kano kagendeddeko kateeteri nayo mikwano gye temuwano kulungu kano gyasabudde Olaba ayingirawo. Metroni ebintu bino bitole mu feeling asooka abe kuniraba Next man yali wali. Obama
Genda next man sebo. Mudde wano mbeko ne bemunyumya. Wabula mwegendereze temukola akakolo mu mukolo. Sala nkusaba mu bitibwe bingi mwenna muli basawo mwewe kahanga akatakwata akaliwa mwaka fuwa mwana watu kati tukole muzayi ulira kati tukole eriyo mukazi ava okuva mwino oluyi mbuki ava kuva omusadde oluyi mbuki omusadde aba yali kuseka yakuba alisinga bikuomero lwakinze tonandula ate mwana nga wano okimanyi kitaawe yakwata ebibyo kitaawe yakwata ebibyo Simon wobanga munsawo mukali mwesente byolina byona byasala situka ogamba amwene ATM card mukwasa lengera omukolo omutima ogw'esente tuba tukola emikolo gino twasazewo tugikole mu buwangwa obwaffe Abaganda ate n'obwammwe obw'Ebusoga. Amina. Ekimu ekikulu kya byonna kye tugenda okugoberera ensonga y'okuzaala omwana. Omwana ono azaalibwe mu maka muno. Ekitujja ebweru nti omwana tazaalibwa mu luggya. Era tumuleese mu kasolya azaalibwe muno. Wabula wakati nga tukola bino byonna omwana akkirizibwa okuzaalibwa nga taata amaze okufuna ki omutwalo gwe. Omutwalo ogwo agenda kugufuna nga senga amaze okutwanjulira omwana oyo tumumanye nti yaani ku lwani kubanga abaana bano tulinawo bangi. Kati njasaba mwanyinazo osooka okwata omwana oyo mulenzi omutwanjulire ffe abaliwo tumanye yaani ku lwani. Bannange bannyinaze ne baganda bange ne bakitaffe mwenna ne bajjajja baffe ne basenga ffe. Ono ye bba wange ku lwa muwala wange Lidia Sala Nambi. Obugalo olwaleero okubanjulira mu maka muno afuuka omwana era mu kuzaale. Ziri eno zikulaba ozitunulamu nga bw'omuteekako. ovuirire mu Buwenge Sub County Kagoma County Mujinja District ewa Panado. Panado siweeyo. Panado wa side eno endala linakotemu okondo gatuuna bino okondo mugayiga omuto bamweta Mr. Mukisa Simon. Mr. Mukisa Simon ono yasoma ebitabo byamuwulira era bwe ndi kwogerera Dr. Mukisa ono ate director wa Zion Medical Clinic. Aina branches ningi bango baneno we muyatayo oku. Nakuba it is okay. Kasoulira Zion era otambula ku kyalo kuno yagana Zion
oja gende Kampala adikuza nono ni mwene to Sala Lydia yazaalibwa ng'abaana abalala bonna era nga yazaalibwa mukulu wange kati omugenzi Tenywa Kipala. Oyo nno nga yagenda dda okulunda embogo kuba abagenda okulunda ente badda. Omwana omuwala ono muzzukulu w'omugenzi Kipala. Omwana omuwala oyo yeddira Mamba akabbiro Muguya era muzzukulu wa Gabunga. Okyalaba okwanjula n'embaga.